mwebale nyo okubango chefu mide kukede TV mkutu guno ogoku vili mbanya nze Edward Serinya na ye bulaba nga atandise okwogera mbanya bumanya nti programu yo omulimisa eguse emirundi egisinga bw'ontunuulira emabega eri watera kubeerayo birime n'ebirala ebiringa ebyo naye olwaleero olaba yokigiba oyinza okulowooza nagenze ku biici na ate biici yo ebeera ya mulembe nnyo okusingako wano naye ekidiba kino kyetuliko olwaleero kituyamba kufunako mazzi okulima mu musana era olwaleero tugenda kulaba ennima ya katungulucumu mu musana tumulima tutya kiki bwe twetaaga okuba nabyo naye ekyo ate tekitegeeza nti katungulucumu yekka gwe tulima mu musana wabula n'ebirime ebirala osobola okubirima yadde nga ffe tututte ekyokulabirako kya katungulucumu ntambuliddeko eno bubajjwe kiri neeno mu Kayunga Kayunga ono we Bugerere era ngenda kusisinkana Dr. Twaha Kakooza abenga atunnyonnyola akawonvu n'akagga ebirungi ebiri mu kulima katungulucumu temuli bibi kye ndowooza kubanga wabula olina kuyiga buyizi bamulima batya otandika okweyolera ensimbi oyinza okutunda ensigo oyinza okutunda emmere n'ebirala ebiringa ebyo wabula ekyenjawulo mu pulogulaamu ya leero sigikoze nzekka nga bulijjo bwe ntera okubeera leero negatiddwako oweekitiibwa Jole Lutaaya Jole Lutaaya nnoono mukungu wa Ssaabasajja eyo e Mmengo ebibuuzo ebisinga obungi yagenda okubibuuza era teweewuunya okulaba nga mu pulogulaamu gye bunajja eyo nga yabuuza ebibuuzo ebisinga obungi kino kikoleddwa kubanga oweekitiibwa mulimi era abuuliza ku mbeera n'ebibuuzo ebyo ebijja mu kumanya n'okutegeera kw'omulimi nkakasa nti w'onoomalirako eddakiika zaffe zino ze tulina ku ttivi ojja kubanga olina bingi nnyo by'oyize tovaawo leri nendaba ndaba bu sprinkler so abita mu rongereza sprinkler abumasa abumasa amazi dozere mu twerede wan abumasa amazi ndaba mu size nene ngakali akali wakati wali eh nendaba mu ne size eno intono tono beye ya ukana beye ya ukana era ni ndi mujabu kafuru ni amazi yefulumya mangi nnyo kano tukateerawo omuntu atandika kwabana yayigira nti oyo atandikiriza yandikozesiza nakatya kano sebo tukayinza omwana okusalayisa enga ziri zaffe kakati dokita bwe tuba nze ntandika ennimiro yange katugeze afeeka ekisooka neetaagisa sente mmeka katugende kufana ake sente ntonotono okuteekawo sisitiimu ng'eno eya busipankola saize era neetaaga bumeka mu nnimiro eyo buno obwo okutunuulira seeti yaabo buli mukaaga babutunda epakeji mukaaga bugula miliyoni emu mu kitundu bugula mu China China machine. China machine. Oh.
kakati mukago bumala mu Afrika bumalira ddala bulungi olunabwo busuula amabanga gatya oba mbutambuza butambuza nekatya wano kubanga ettaka likula mu nkula za njawo bwe lubanga olutaka lulufunda luwanvu osobola okukola bwotyo bwe lubanga olutaka lwo nga lya nsonda lyenkanankana obutaayiza obukola njera osala amagezi okusinziira ku nkula y'ettaka kakati buno bwe mba mbuguze kinneetagisa mukugu okubuteekamu oba nsobola okweteramu omukugu paati yokka gy'ayagala okukola ey'okusalako enjolazi ng'oteekako tekubaako njola tekuba njola kano bakakuguza kamukokka bwe kati nabuno obusitambi bwako neno pipe naye enjo kino gw'okyeteerako nabasomolo ekigiyita geti valve geti valve zenjo gw'ogiteekako lwa nsonga tetukusuubira nti gw'agenda okulima afuteka era tunafuna bulungi sente zigula pampu emu egenda okuba emitwe gino gyonna gyonna so oyinza okuba ng'okozesaako emitwe esatu buli lukuba tukutegedde bulungi emitwe emeka gy'ogamba omukaaga guno gwe mutwe seti yonna erina emitwe mukaaga naye buli katwe obuwanvu bwa pampu emalayo emitwe mukaaga buli mutwe guno gumu gulina bazi bbiri presha ba kuba bino babipima bupima kati emitwe mukaaga girina bazi 11 12 ate nga pampu gyetusuubira gy'ogenda okukozesa ya bazi mukaaga oba 5 kati tusuubira nti ogenda kuteekangako emitwe esatu kati emitwe gi n'emisatu emirala egitakola ogisibe amazzi galeme kuyitamu kasobopresha esobole okubeera ennyingi eginesa kakati neetaaga pampu y'amaanyi gatya okukozesa emitwe esatu egyo weetaaga pampu erina pressure bars mukaaga katina kusatu nakikumi buno wempulira w'emitwalo ekinaana gagakuba k'emitwalo ekinaana kagenda kubako emimu osobola okukakozesa kyokka ekirungi ekirimu eri ey'ebbeeyi sente ozifulumya wano mu kugigula n'okekkereza mu mafuta kati eno eya layisi esente ozifulumya ntono mu kugigula n'ofulumya nyingi mu mafuta ekyo kitakutya sikitegedde bw'oteekako kano kamu okumatiza weekakuba kikwetaagisa essaawa namba ate bw'oteekako eri ekuba emitwe esatu omulundi ogumu naye emala ssaawa kakati tanka z'enkana ez'amafuta mu ssaawa emu eri ebeera enywedde lita 3.5 eriwa eri eya puresha nyingi ate naye neya puresha entono naye ebeera enywedde 3.5 naye ng'amazzi agagenze mu ttaka matono nnyo n'olwekyo wali okekkereza emirundi esatu